Banange kino ekikazi ekyekanikiridde emizina ku mutwe ekitufuukidde ekizibu. Kino ekikazi mu bwongo bwakyo kirowooza kye kinnaabagereka oba kye ki first lady. Si ye gwe kataha. Si ye gwe n'abagereka Sylvia Najjinda. N'olwekyo bw'obanga weepanka mu eno society weepanka empola kubanga okuva n'olwaleero tugenda kunafuya. Ofuukiridde banne ekizibu. Muno omulwanyisa gwe yamulumbye, omulwanyisa agala kumujja ku mulimu gwe mukama we oli okumunenyeze ku mulimu gw'aliko. Mukama we wabanga tanaba nsobi zahara z'akola, wabadde tulina right kumunenyaako? Why are you bringing down other women in society? Gwani? Oyina buyinza ki wano? Watandikira mu Nigeria nawe gy'osomba batiko obwo butama n'obutiko obutama n'obanga avubise ekigaati ekyonoonese. Mweyo figaye kulinga ekigaati kya Buffalo. Ani gw'onafuya? Bano basanze bezimbidde byabwe mu industry batitenkanyambira oviriyo obutiko obwo obutama yina mumpi alinga ekisotto omugoyo mbw anafuya banne mwebyo bisikini kalabye ebimulinga eddagala lya habibi lijjanjaba ekifuba nafuya abaana be bakuzaala nabo nafuya abeewammwe kyokka olwakigambyeko nti kyekanikiridde miziina ku mutwe kyekanikiridde obuwere ku mutwe nekivayo nekigamba nti zahara yalumbye obusiraamu eddiini si ngoye osobola okwekanikirira ebyo emiziina gyegyo egifaanana ng'amasoka g'omu woodi emirundi 10 naye nga tolina mutima mulungi oli mu kulwanisa zahara obinsanya obinsanya kigwe kizuŋŋana obubeere bwa nambaale leka kumanyira banno nga tulabika bulungi otoli mulungi totakula ntalo tonavuga Range Rover totakula ntalo oli mukamotoka kalinga akagato k'abaana akamotoka kalinga akayumba k'embwa totakula ntalo Baku wana wanakati gena nango mpawabili. Bwe fulambo kugwana fuya wanobulyomu. Nechikola shombo simanya musereno lumana nechita MK. Mbwa chiteke musente. Tugeza koko kwegobako basajja eno gwe obesembereza. Borani sabanno abata wagira bo basajja. Eno ekitegeza ebadde political move. Uri ku propaganda ya kulemesa banno mirimu. Tugenda kunafuya show ya abantu bagenda kujijjamu. Tugenda kuogerera ojja kutegera nti toyina kyo uri wano gwe. Stupid girl. We know gina niwe kani kilido mdondi guwa wuzi kumtweno looza nti oligwa akabi. Uifumba mnyombe, ifumba mwa mkazi omulala. Omusajja go ina mcha amugabana. Nawe nguwa waita mkazi, omukazi nga mkazi dala, tagabana musajja, period. Dekira wakumanyira banno ne risikini kale bikuri nga kasaketi kebi nzali. Who are you? Unafuya nafuya banno. Gacha lima baga tugi ndo kunafuya gwe. Ujja kufa otulojja shagalo tusirwalirako odawo woze mbuba yogedde obukaya buli mukazi yenna ayina akakaya jaya akakaya okesibe tonyunoonya sympathy mukwano tonoonya sympathy ku bakazi basiraamu kiriza kyakutudde mu zubeda nze kisinga okunnuma abantu abavoola abantu bwe bavaayo olumu ne bamukwatako alekaana nnyo era ayagala amatize ensi nti ye mutuufu ne yeekwata ku bisubi n'afuna obusongasonga twagenda kwesiba ku bakazi basiraamu zahara toto tanavuma bukaya nga avuma bakazi basiraamu zahara toto yagambye gwe nga gwe omuntu nti weesiba ebiziina kubanga mulimu naba kati gw'obadde ogamba biwiigi Wavumya biwigi na yabi wigi bya bei zubeda tukirize biwigi bya bei teliyo chiwigi cha mutwalo na yobukayo sobola nofuna akenkumye 3 na akenkumye 2 na 10 mukunku mulosobola kafuna temugenda kumanyira wano bantu mbuba bogeda ko munonye simpa se ku bantu wano wadanga ku mukazi shiba no muvola wekakazi go wandi badosilikana ko note ko atakubisubinga bakukutemu shiba musingaji Sheebah musinga kigwe kikazi gwe. Sheebah bei jarimu awunya bulungi nnyo, alabika bulungi nnyo, alina sikini nungi nnyo, mukazi wa amaanyi nnyo, akoze ebyafaayo gwe byotagenda na kukola. Alesa abaana mu kuyimba, abawadde kolabo, gwe wali okituuseeko ekyo. Bameka be nga n'ebimu ebyo bifirimu byammwe bye muzannya temusobola na kuyingiza abaana bapya. Era mwagala bannammwe abayina amannya be muteekamu. Niyo mukazi aleta omwana from nowhere yanga teri ya mumanyi. Muleta. Niyo mwandi muwadde kwa kakatibwa. Niyo mukazi gwe nga wavola Sheebah no tukano mugamba mbu no simanya jene padi ye padding. Ngebigambo biva mugwe kati gwe bakukuteko ko katini otagadde. Mujje yo bukaya. Balange mujje tewekwa atakubisubi empaka za media zigwera ku media. Mwe muvola banna mwe temwagala babavole. Bwe bakugamba ko katono ngo otagala.
mulinga nti Uganda mwajugula. Eh, tumusibe, oyo tumulope, nteka yo musango. Gwe singa bonna bovodde bavayo ne bakusiba. Mulekerenga okuvola abantu, chemukola bannamwe temwagala bakibakole Zubeda. Wesiba kulemo lwa kabina nempulira ngo ntami wadembo kwambala obubina bo bakumira butano tochiremera ko kyogere ko lumuchiveko naye obulukutunuza amakazidalo akabina ne kafuka akabina ensi yonna kati ekimanyinga lema wayambala akabina ensi yonna ekimanyinga lema wayambala akabina gwoze kubambala wigi omanya abantu abambala ebiwigi mu Uganda bamanya abambala ebiwigi ate nechewunyisa ku kiwigi tosobola kyambala leero n'enkya n'okyambala oyina okukyusa n'oteekako ekirala bw'omanye ebbeeyi ze bagula wigi waliyo wigi ey'enkumi esatu waliyo wigi ey'enkumi etaano naye akakaaya n'ak'olukumi ofuna so Zubeda tewekwata ku bisubi gwe wetunuulire nga weesibye akakaaya ne bakazi banna abasiraamu nga beesibye akakaaya we batunula balabika bulungi nnyo abantu abamu muli wano mwesiba mu ngoye z'abasiraamu nga temulina basiraamu n'eddiini temugirina omwenge munywa n'embizzi munywa naye enkula yammwe yembi oli bwa mukazi munno bwakusinga ng'ekibbo toluyita nga lubobbo nkula mbi ne mwekonkeka mugago yagawanvu nga temwandikyagadde abamu mwebaze Katonda nti babatonda mulina basiraamu ne mwesibeeyo anti munnange eddiini teŋŋanya eddiini teŋŋanya kubanga nammwe figa zammwe tezigwanidde naye omukazi bw'aba yakkiririza mu zahala toto kufiga yenfu n'asalawo ateeka omubiri ebweru muwe ekitiibwa obugoye zahala toto gwayambala gwe osobola obwambala ne bw'obeera mu kisenge n'ebbaawo osobola bujjayo n'obwambala gwe Zubeda Zubairi mulekerengawo okwekwata ku bisubi ensonga za midiya zigwera ku midiya olutalo lwa Wano lugwera Wano bwe baba bakuyisizaamu eggaali kkiriza bagikuyiseemu kubanga nawe ogiyisaamu banno bigwere wanako wawanika ebiri mu bbanga agende naye mbu ontaddeyo amasanga yanzivodde nnyo simanyi yavodde akakaaya tewesiba ku kakaaya ate naakyali kakaaya bw'anaatuuka ku birala nenfaananayo teyisawo nakabululu ku mumiro obusiraamu bwe bukuvuma ovuma abantu bwe bukutuma Obusiraamu bwe bukutuma bwe weerimbisemu bino ebya Zubeda byatase Zubeda va mu bintu bya simpas totuleetera bukaaya bwo akakaaya naffe tulina loza katudatira baneesa puli yange olinga amazzi mmwe muve mu bintu bya simpas ebyokwekweka mu madiini gammwe siba alumbye obusiraamu tagwekweka musiraamu tebunnakutumako obusiraamu tebunnakutumako ebyo mumanyira abantu mutandika entalo ne mwekweka madiini entalo mulumba zaakize mutasobola mwekwata ku bisubi lumba omuntu ajja kuwa ebibyo full stop mutugataga mukole sibanya vidiyo buli aina akakaaya akole vidiyo tetujja zikola Zubaida tujje mu ntalo zo walumbye zaala toto toteekamu bya bukaaya gendo lwanetalo zo nga Zubaida totumanyira wenomu wakula entalo notandika ebyo ebya sipase jeni yamwe single maza tamanyi yuwa pulling out a fellow woman olinga amazzi kati fellow man kyeki nze junior toyinza kunvuma gwe newekweka mu ddiini nkuwerawo levu ngu yuwa putting down a fellow woman ate putting down a fellow man oyingira zaaki entalo entalo za social media si za banafu mu junior ze nasirikira woli Zubaida simanya Zubaida toteeka kakaaya mu ntalo zo bagambye wetisse kasasiro ku mutwe naawe muwe mujje ebya sipase mu ntalo zammwe omala ovuma abantu ne weekweka mu ddiini wovuma abantu gwe weekweka mu baana amwe single mother junior you don't know mothers go through olinga amazigwanzaala ebyo mumanyira abantu kati nabadde ngenze kunyegenyege ng'abanaku muli eyo mummanyira junior okola ki mu nyegenyege nyoko yeyabadde zantuteyo nze banaku mwe muziteeka olugezigezi n'akamanyiro mmwe ba deputy ba assistant mothers
Bababa mwetu wabakomeza au. Yekenyege ya wende. Arana ramwetu wabakomeza au nebakazi bamu.